Mukwaate engugu zamwe mufulume eggwanga erya Uganda ebigambo eby'omukulu jeno yoweri tibwabura Museveni nga yakakomawo okuva mu ggwanga erya Russia tebyabadde biwoomu yadde n'akatono eri ekitongole ekya United Nations Human Rights Commission era mu mbeera eyo omukulu jeno yoweri tibwabura Museveni yavuddeyo n'awa directive ate mwatu eri ekitongole ekya United Nations okubanga kigalawo offices zaakyo ate mwatu mu ggwanga lino erya Uganda era nga baba wadde ennaku zabadde entono nga ennaku zino zadde ziggwako olunaku olweggulo olwa Sunday so mu mbeera eyo mukulu tibwabura yavuddeyo n'agamba nti kituufu kiri nti bano contract yaabwe yaggwako okusavinga mu ggwanga erya Uganda ate era nga tetulina intentions zijiri new winga so ekitongole kino kipakinge engugu zaakyo olwo kifulume eggwanga lino kino kyaddiridde ate mutu omukulu tibwabura okubanga akava mu ggwanga erya Russia n'okumitinga omukulu Putin atera n'okubanga na America teyabadde nsanyufu kwotadde n'amawanga gonna aga NATO tegabadde masanyufu ate kwotadde ne reports ezizifuluma nti ekitongole ekya International Criminal Court ate mwato kimwetaaga kwotadde ne mutabani we Muhoozi kati bino byonna tibwabula alabira ddala nga ekitongole kino ekya United Nations ate mwato kiyina omukono ku nsonga zino zonna ezimwetooloolera ko so yeyo update ate moto jinkuletedde kibwabura yabadde mukambwe nnyo ate moto nga goba abantu bano era bavuddeyo ne bagamba nti we regret that our office in Uganda had to close after 18 years during which we were able to work closely with civil society, people from various walks of life in Uganda, as well as engaging with state institutions for the promotion and protection of the human rights of all Ugandans. Omukulu owa High Commission amanyiddwa nga TAC wea yogedde. PROJOURN Media omupya tewerabira okusubscribinga okubanga te ofuna updates ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda. Buli mulembe gukyuka n'enzimba nayo ekyuka kato akura construction services limited twakuguka nnyo mu kuzimba kwa buli kika okutuukagana n'omulembe tuzimba biodigester septic tank tizijjula ate ng'okuzimbibwa etwala ekifo kitono ddala abamaka amasomero amasinzizo hotels n'ebifo ebirala mwetaaga kabuyonjo ekika kino mutambule n'omulembe tukola general construction okuba plani za buli kika okukola finishing electrical installation plumbing okusiba tiles ne painting kwasa n'okusima enzizi eza buli kika tusangibwa na tete ku Prime Village Mall level 2 room D7 esimu noti musanvu tano musanvu noti tano nya noti noti oba noti musanvu musanvu bili noti noti muenda nya bili emu kato akura construction services limited zimba Uganda